ndowooza ku nsi omuzadde yenna essanyu lye yandisoose oba essanyu lyasinga okufuna ng'alabye ku muntu we oba ng'alabye ku muwala we oba ng'alabye ku mutabani we oba ng'alabye ku mwana we yenna essanyu eryo liba lya njawulo nnyo liba likwatako nnyo likujjukiza ebintu bingi ebbanga lyomaze nga tolaba muwala wo oba mutabani wo ebbanga lyonna lomaze nga tolaba omwana wo nga Eddie Kenzo amaze n'alaba bambi ku muwala we bamukkiriza n'amaana ddamu n'alaba ku muwala we. Kwaniriza ku MMTV webale nnyo okubeera nga weekuumira ku MMTV webale nnyo ku subscribinga webale nnyo ku likinga ate webale nnyo commentinga na kwekuumira kweno MMTV kwekuumira okubeera part of the family. Thank you for being part of the family. Webale nnyo okutufuula number 1 mu kukuleetera amawulire ate tugakuleetera nga tetusunsuddeemu nga tetwekubiddeemu sayidi yadde. Kakati olunaku olwaleero Eddie Kenzo bamukkiriza baamina ddamu n'alaba ku muwala we. Eddie Kenzo tukimanyi ayina abawala babiri, ayina Maya, ayina ne Amal. Oyo n'ogolaba mu kifaananyi awo gwali naye ye Maya. Maya ono yamuzaala nga tanamiitinga Rema Namakula era maama wa Maya yabadde abeera naye ebiseera ebisinga nga Eddie Kenzo tukimanyi bulungi nnyo lockdown yali yamukwatira mu nsi ya Ivory Coast ate we yakomawo ne bamugamba asooke abeere mu quarantine for some good days. Eddie Kenzo abadde amaze ebbanga bambi nga talaba ku bawala be bombi bawala naye olunaku olwaleero afunye omukisa ogulabako ku muwala we Maya. Tetumanyi oba Amal aliddamu okumulaba kubanga musajja wattu agezezzaako buli kimu kyasobola okubeera ng'ate alaba ne ku Amal naye bambi Amal Rema amugaanidde. Rema takkiriza kubeera nga Eddie Kenzo alaba ku Amal. Kyendowooza nti ate munaaye ekintu si kirungi kubanga ne bw'okola otya Eddie Kenzo ajja sigala ng'ate ye taata w'omwana. Gonna mawulire gannakusiga gatuleese naye agatuleese gassanyu nti naasobodde okubeera ng'ate alabyeko ku Maya ye amulabyeko ne babeera ne bahavingamu a daughter and father conversation. Eddie Kenzo tukimanyi bulungi nnyo ayagala nnyo abawala be, tukimanyi bulungi nnyo ayagala nnyo abaana be era agamba tewali muntu alinza kunjagala nnyo nga famire yange yesooka abalala ne bagoberera newankubadde famire ye bajawulamu oba buli mukyala gwajja afuna tasobola kubeera naye ebbanga. Rema Namakula naye emabegakaawo yavaayo naye n'anoba n'agenda ewa Dr. Hamza buli kimu ekyatuukawo mukimanyi nammwe naye ate Rema we yali agenda n'agenda ne muwala we omulala gwe baali bayita Amal naye Maya ye tebadde atera okumulabako naye ngera ebbanga libadde ddene nnyo nga tamulabako bambi. Eddie Kenzo mulimanyi bulungi nnyo ennaku eyo taata gyafuna nga talaba ku muwala we oba nga atutte ebbanga nga talaba ku muwala we. Kamaya nno kakuze bambi kakulidde ddala era kagenda kafuuka akakyala ak'obuvunaanyizibwa oba kagenda kafuuka akawala akakulu ddala kaweereza ddala emyaka egiteeberezebwa okubanga kagenda mu 8 so kawala kakulidde ddala Eddie Kenzo akuzizza. So Eddie Kenzo abadde musanyufu nnyo akamiitinze bambi ne banyumyamu awo kana ne kazannyamu ku geemu ku ssimu ya dadi ne kabeera ng'ate akalagako ne ku bifaananyi nga bw'olaba awo just ne banyumyamu nga famire bw'oziraba ne bagezaako creatinga eyo bondi ate nako bambi kawala kattu oba kakazi kattu kabadde kasanyufu nnyo nga bw'okalaba kalungi nnyo bambi kaana kato nnyo ate nga kanyirira ate nga kalabika bulungi nnyo kawala ka Eddie Kenzo ako bambi. Eddie Kenzo abadde nako olunaku olwaleero nga olunaku lumugendedde bulungi nnyo kubanga asobodde okubeera ng'ate alaba ku muwala we ebirowoozo ne bigezaako okukakkana ate kyemmanyi nti walabye ku ono ate ebirowoozo ne bigenda ne kwoli omulala ovuiki ye tetumanyi oba aliddamu okumulaba oba anaasobola okubeera ng'ate amulaba. Rema Namakula ye yavaayo waliwo ebiseera ebyo Nakiwala Kiyinju yali agezaako okuyingira mu nsonga za Eddie Kenzo ne Rema Namakula nga anti Eddie Kenzo abanja okulaba ku mwana nga Rema Namakula tamukkiriza kulaba ku mwana. So Rema Namakula yavaayo
n'agamba Nakiwala Kiyingi zino ensonga wandibadde ozivaamu tewaliyo nga tufuna ono omwana oba tewamanya nsonga ki eyatuleetera buli kimu ekyatuukawo okutuukawo so ensonga zino wandibadde ozeesonyiwa n'oziviiramu ddala bw'atyo Rema Namakula bwe yagamba Minisita Nakiwala Kiyingi ng'ayagala kugezaako kubeera ng'ate yeenyiga mu family affairs zino eno Dikenzo naye bambi musajja atunakkakkana ng'alabye ddala omukyala atabuse awo babadde bambi ne kawala ke Kamaya kasobodde okulabako ne bagezaako okunyumyamu ng'akalagako ebintu wano ne wali akalagako ebifaananyi we yaspendinga time mu Ivory Coast n'akalagako games ez'enjawulo bambi ne kazannyamu mu games ez'enjawulo nako kabadde kasanyufu nnyo okulaba ku taata waako okumala ebbanga omanyi bondi y'omuwala ne taata we ebeera ya njawulo nnyo ng'era ey'omwana omulenzi ne maama we so simanyi Katonda engeri yakikolamu naye abalaba bamusobola okunjulira wansi n'ogamba oba n'ompa bulamu kubanga nze to my experience ndaba omuwala abiseera ebisinga babondinga nnyo ne bataata baabwe ate n'abawala babondinga nnyo ne abawala babondinga nnyo ne bataata baabwe ate abalenzi ne babondinga nnyo ne bamaama baabwe so Maya abadde musanyufu nnyo ng'azzeemu okulaba ku taata we bambi libe nga libadde ddene nnyo Dikenzo katukusteeke mu ssaala tukusabire osobole okubeera ng'ate ne Amalu naye omulabako sometime kubanga tukimanyi it is a trying moment emyaka gino gigendamu ebiri ng'omwana tomulabako ogenda kubeera ng'ate omusubwa nnyo kubanga era kimanyi oli musubwa essaawa zino eno ne wetwogerera kati naye tewali kyakola so guma Dikenzo nga naffe ate we tukusabirako embeera ebeere ng'eterera bulungi nnyo ebeere ng'edda mu nteeko w'erina okubeera kawala ke bambi Kamal kabadde kasanyufu nnyo okulaba ku taata waako okulaba ku papa okulaba okuva we yava mu quarantine okuva we yagenda n'afuluma ng'omwaka gwakutandika ebbambi kakaawo omwaka guno gonna kabadde tekanabamulabako bambi naye ekirungi amawulire amulungi gali nti amulabyeko era nasobola okuhavingamu a good time naye so webale nnyo okubeera nga weekumira wano ku MMTV subscribinga wansi awo tulabike nga tetweyongererayo ddala n'amawulire nga tetwekubidde sayidi ffe tuliwo okuweereza amawulire sayidi zombi sayidi eno ne tunoonyerezaako ne sayidi eri tetugenda kubeera nga twekubira sayidi so subscribinga wansi awo tulabike nga tweyongererayo ddala n'amawulire wano ku MMTV subscribinga weekumire ku MMTV allow me say bye bye for now mbagalize okukola obulungi